Abakiise 25 abalondebwa okuva mu disitulikiti z'obusiraamu 77 okwetooloola eggwanga bakunganidde ku kitebe ky'obusiraamu e Kampala mukadde okwetaba mu ttamiro k'okulonda Ssentebe w'olukiiko lwa Uganda Muslim Supreme Council n'omumyuka we. Okulonda kubyezeddwa Mufti Sheikh Shaban Ramadan Mubajje ng'ayambibwako abakungu okuva mu kakiiko k'ebyokulonda era nga ono amyuka akulira akakiiko kano Abbeeka Wadango ayanjulidde Mufti Mubajje abakiise abalondebwa okukiika ku lukiiko olukulu. Sheikh Male Ssentebe azekeya tekadike olw'okuba ssemateeka wa Mufti obuyinza obwenkomeredde okulonda abakiise 10 Mubajje akikoze ng'abalonze ne bayisibwa Soga Hajji Professor Luma Baluma Northeastern oluvannyuma omukulo gw'okubalayiza gutandise nga bakubye ebirayiro nga muno mubaddemu neyaliko minisita w'abakadde Hajji Sulaiman Kyebakoze Madada n'abalala nga no Mufti abasabye okukolera abantu ekizze okweteekera akalulu k'obwa Ssentebe w'olukiiko lwa Uganda Muslim Supreme Council nga bavuganya kubaddeko Hajji Hassan Basajjabalaba, Kasim Kangisha, Dr. Muhammad Lubega ne ajiddwa gwaivu era nga wano ssaabawandiisi Ramadan Mugalu alambuludde ku bisanyizo ebyetaagisa okwesimba mu kifo ky'obwa Ssentebe omuli okuba n'emyaka 40 okuba ntoggibwa nga mubwesigwa n'ebirala. Kyokka kino kitabudde abakiise nga bagamba nti waliwo avuganya ku kifo kino ate nga tebalina bisanyizo ne beerayirira nga batagenda kukkiriza kino kubaawo. Yes, you ask them. Was the king at it? I'm sorry, Mufti. No, no, Mufti. No, Mufti. We want to talk to you about candidate. And you are impeached. Ono Mufti akanze kubakakanya wabula nga siwanza n'okumaze olukungaana luyimiridde okumala akaseera ne bannamawulire ne balagira okukwatamu ebyawe bafulume kirote essaawa ezisoba mu bbiri nga bakyali mu kafubo nga kitegerekese ti Hajji Hassan Basajjabalaba ajiddwa mulwokano ku bigambibwa nti kyaggibwamu obwesige mu mwaka gwa 2010 olw'okutambuza obubi emirimu gya woofiisi oluvannyuma okulonda kutandise wakati mu by'okwerinda nga bavuganyiza kubaddeko Muhammad Lubega, Kasim Kangisha ne Hajji Gwaivutwa nga gye biggweredde nga Dr. Muhammad Lubega abawangudde ku bululu 19 nka ye Kasimu afunye bululu 16. Ssentebe w'olukiiko lwa Uganda Muslim Supreme Council omujjira Dr. Lubega n'omumyuka we muzamiri wa Bon boogeddeko eri abakulembeze ne yeebaza olw'okubasama obwesigwa. Dissan Mutyaba yakusakidde gulu eno ku Lwabutatukiriza TV.